do. Problem is, you're trying to get your message across. Right, right, right. And ain't nobody listening to that. Sema Media. Gende diwa gulu genda diwa Ajeke kofira Yo no me siento. ¿Qué es eso? ¿Qué? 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 Mamá, venga, ya, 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 ya,
Ebbanga eryo lyonna olwaki obadde osiisa? Abadde akutiisatiisa? Abadde agamba ki? Kati lulungi lute ey'okubiri ono naye yayagala omukwata ngamuta yogera iye naye yali ayagala omukwata kati neŋŋamba leeti kyasooka okuguma kati amama vinka we yajje nagamba vinka asibewo nze nensika olujja amavinka fene tuyita kiri misana misana Aina mchala. Aina. Ngaye mama wamwe. Stepmother. Ni tata yakazalira dda. Kati ye bwaba akole bye bikolobero mama amwe abaliriddawo. Babera banamwenga. Ana wa. Ne mama amwe oli stepmother abimanyi. Iye. Abimanyi tata adda abakwata. I'm going to go to the house. Mama akuye katuko. Talawa moku ubangira. Ya dalo ya mchala we gwaina mpatia mamira si. Akola Uganda wo mto. Ya gula sidinamu wa mchala we. Namuira. Era ndozanga mula mukozi wabi ba. Gwaya galoli. Toka mudde na ye mwe. Ena. Miyake ta. Ena. Ngaza mizomo. Ate. Simani zambade na kaji. Kati gwe mami waliridda. Kashiri. Totera mulabako. Naye akolera salaam. Naye otera mulabako. Nejjo yajja. Yazze nga nditemera kasitoma nkonga naye nga njagala okwogera naye nga muzeeyi yaga magende eri. Nga takukkiriza kwogera na mama. Omanyi essimu ya mama wo? Essimu ya mama wo. Bale temututabula. Mama yani ndagire ndagire tumo ndagire yunabiro ate tulujem
Tegwe muto. Tubere n'abaana baffe banete temusuula baana tugume ennaku zino ensi yakyuse abasajja bazibu jjo twawuliddeko n'omusomesa eyakutte omwana wa myaka 9 banee twekubiriza abazadde tufeeyo ku baana waffe tubazaala tetwabasuula tetwabazaalira nsi tulina okubeera n'abaana baffe mbakubiriza abazadde era buli amanyi nti alina gye yassa omwana nga muwala yesaawa omuggyayo abeere n'omwana we bane bibi byange omwami oyo bampaddeko sitole bwe nagenze eri okulaba abaana ne bangamba nti bamuyiira asidi baalwana abajja n'abajja baalwana muggya omu n'aleeta asidi n'ayiira omusajja era omusajja ali mu bya bwenzi ne bamukwata kwe kumuyiira asidi yose kati n'ekirala neebaza aba Solot TV
okubanga bwe nabakubidde omulanga bayisaasatu baadde batuuse ng'era nga njagala nkirambike mmawulire abazadde bamanye nti bateekeddwa okuba n'obuvunaanyizibwa obukuuma abaana bassebo abamawulire tweyanzizza nnyo tebali seefu era tetugenda mmusonyiwa nga pulezidenti wa Uganda bwe yateekawo omulamwa n'agamba buli atuusa ku mwana obuzibu aba alina okugenda kalaba tetusobola kireka kubanga inikeesi ayinza okukwata n'abalala ne tufuna obuzibu olwekyo era ne ku kyalo kyaffe ffe tugenda mugobako ne bwali baakomyewo tugenda mugobako aveeko ekikolwa kye yakoze kibi kimenyi kiw'amateeka taata kitwalawo ekitiibwa ky'abataata ekitiibwa ky'abataata kiba kinyikibwa era mbivumirira ebikolwa ebyo si birungi naye era nga nnabakyala bw'agambye nze nkiwagira omukyala we babafunyemu obutategeragana naye n'omwami we ne nayawukana kiba kirungi nnyo agende abonebone n'omwana w'omuwala waakiri aba asobola okukola ki okubanga awanjagira abasaidi y'omusajja bonna bamanyi era temubula ye asobola kumuwa buyambi n'aba nga asobola okukola ki okwebeezaawo n'akuza abaana be kuba nange era bwe nali ku maama bwe yava wa taata yavaayo naffe naye era nsobodde okukula ne ntuuka wano mu myaka gye ndi ekyokwekwasa ekikolwa nti talaba ekyo tetujja kigenderako era alina okuvunaanyizibwa alabika alaba nga yeekoza nabwekoza alina okusalibwa omusango gwonna ogumusaanidde okukikolwa ekyo kuba ekikolwa ekyo kyeyakoze kibi nnyo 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 kibi nnyo gwetakkiriza nti bawe yakutta abaana omwami bamuwaayiriza simanyi kuba abaana abadde nga baludde nabo nga era batambula bonna basibwe mudi okusose nga batambula naye bikolwa ebyo bunnange ndivumirira ng'amagezi gempa bakyala bannange ebizibu by'omumaka bingi naye boba olabanga ebizibu bikutuuseeko bw'oba olina obusobozi obugenda n'abaana bogenda nabo bw'obanga tolina busobozi bugenda n'abaana batirisiti ogira ogumiikiriza kubanga kati abasajja b'ennaku zino baayonooneka tokyabalekera baana abasajja bazibu envumirwa ekikola omwami we kyeyakoze abakyala bangi kati ekikukozesa omwana wo bw'atyo kiki obajjukira bintu byakuswala bintu byakubonaabona kati agenda kuleebuukana okwekwasa ntalaba byekwasa toyinza butayawula mukyala na mwana wo abakyala bagumiikirize bakuze abaana balekeraawo okulekera abasajja abaana abasajja baayonooneka nze ge magezi kempa bakazi bannange okugumiikiriza oba okugenda n'abaana bo tewali nsonga lwaki adda ku kyalo kubanga ekintu akikoze ensi yonna ekirabye bwana ajja kukwata n'abaana b'abalala muntu wafujjo kati laba bwatumizza n'omwana omulala era naye amugatteko olaba nga mwami si mulungi si mulungi baagala otubuulireko abaana bajja batya okukugamba nze abaana n'abasanze awo omwana ali mukaaga nemuyita nemugamba obadde otya tuyingira mu nyumba namuwulira buli kimunange nebita maama we ne banaiba abamu ne taata we netwogera bitwayogeti kinekyo esi kirungi omuzadde okuddira omwana wo ate n'omwagala